Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwasuze mutya mwasibe mutya. Nudini ntege once again mbanzi guse twogera kuno nakuli nakugamba tuli mu kalulu. Ogwaffe gwa kuletera bwino bwazze kukubira mu torch na kulaba bituusewa era nakugamba olabye otya. Byotalabye ne tubireeta byolabye ne twongera obbiku analyzingira okusalawo ne kusigalanga kuko. Okulonda bwe kuli kutuuka osale wani gw'olina okukola ki okuwa akalulu. Nina mukadde wange Siraje Rubwama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oli bulungi? Ndi bulungi. Leero ndeseeko eno eggaba ku mazzi. Gaba agamba ki? Gaba mulungi yabatulaba yonna ku mukuto guno balamusizzaako nnyo. Okusingira ddala nebaza Dr. David Senfuka mu Katoliki. Ennaku zino bagiyita vibe. Lulini agamba emyaka 2 nti yampa eka 3 yanyongedde 5 kuli n'olusuku. Kwingo okungudde ku nsi nanyongera half eka wano ekasenge. Nangamba okunterawo ennyumba ekasenge wano jenva nno leero. Wempisa wali akatawuni akanene kalimu abantu bangi. Waliwo olunyu enda wano. Yoyere wano so Dr. Senfuka mugambe. Nze sajagala nnyingi ampeeyo 2 mugaye ndi muntu wo tweddira gumu tuli basiraamu mu buntu naye nga mwebaza okukuwa. Mbadde nkugamba nti Mukatoliki. Abakatoliki nze mbadde n'abebbanga. Era ne ku ttaka kwendi eggaba mission y'Abakatoliki. Okay. Nakulira Mbuya waliwo Abakatoliki, waliwo Veronda Fathers, waliwo ba Common Missionaries. Naye omu ku bafaza gwe bayita William Nyafwa ne Agoston yawandika katano should the state kill. Nampa off awo awalidde of Africa waliwo kigenda gatemisinga okusomesa ya bay. Nga abaana bange bonna bonzaala balina okusomera kaawo nasale. So abaana bava oteekaawo ne basoma nasale ne bajja ne bangamba daddi batugambye Muhammad tagaba. Konzi kiki batugambye muzibirire. Twagenza kutunula nga tewali kaliyo. Yoga ate mudde muzibire Yesu alese nga street yali wano nkuweeko. Kati bwe awo okubaka nenulamu ebyo byonna ate mbateeka buziga ku Islamic Theological College. Bayita ku basiraamu abavuye ne baga nti ndeka ku basiraamu awo n'avuye olowooza abasiraamu bali awo bakulinze. Kumbe kiri kifo kye bategeeza. Nze najja kuno nga Major Seminary eri muno St. Mbaga eri kuno tewali agamba nti awo ku Bakatoliki. So omusiraamu weesunako nze bali bakulicognizinga nga benzi emu eri mu kyalo. Kuno mu corona tebamanyi. Najja kuno nga benzi emu yaliko yokka wajjako eyokubiri oluvannyuma yali ya Pedison wava muno muganda wa Gordon. Wajjawo eyokubiri naye nga bakubuya bw'oyita ku benzi eri ng'otuuse wali woolaga. Wali muloke ya benzi. Kati baga ova ku omusiraamu oli. Oddako abasigadde nga babafuuka bantu. Abo bantu baffe nabbi yatugala tukolagana nabo era nze nkolagana nabo bulungi. Kirungi nnyo nabo wano najja tewaliwo muzikiti n'ogumu naye Abakatoliki abo bannonda kuba kansala ebisanja bibiri. Naye mbaleetera Omukatoliki bamuyita Michael Mabiki. Nze ngende wafaza kikulu nti ono muntu waffe. Gwe baleetera Omukatoliki n'omubaguza. Bwe yansamba ogwokusatu n'entwalayo Omusiraamu. Ibrahim Kasozi n'omuganda tuzze kulonda Faza yadde mufuti. Onaze kulaakulanya. Aze kutuusa birowoozo byaffe. N'ateekayo byateekayo kati yenkolagana eri. Tobadde mubi. Ne community yeetaaga abakulembeza bwe bati abatasosola. Kakati sigenda kulwisaayo. Campaign zitambula. Kyani kya Museveni akubye North abula jijja mu ngoyi. Bobi Wine wano bibadde bitambula bitagala. Agenzeeko Emitiyana, wuyo Nakaseke, yaliko Kamuli, Buyende, Yidanda, kati ekibanyi kyagudde n'amenvu. Yagenze Ebusia. Ebusia nga baziyita nswa n'ensenene kubembera ku bisenge ziti. Ng'akyali mu hoteri bw'ati kwe yasuze. Ng'abantu bagayo yawamaani nga bakoze bwe bati. Ne batambula nayo emayiro nga 10. Fuso zidika abantu, takisi zisomba, boda abantu banabana
paka mu kifisaawo yabadde oli nankwira naŋŋamba omusajja omulabye eyo yabadde statement ekibuuzo kitegeeza ki ekyo Bobi Wine ki ekigenda okubaawo ndowooza kigenda okubaawo ekisanja kino abalonzi bagenda kuba low turn up egenda kuba kweyongerako obutono okusinga luli twalonda ekisanja ekiwedde ogwasooka luli twalonda milioni 8 guli wanti mingi 221 216 221 twalonda 7 tusobola okuba omukaaga ku lumu naye zaasukkamu mu 8 kuba Museveni yafuna milioni 5 Bobi Wine afuna 3 gwe 8 kuno kijja kuba leesi ekisooka akakodyo akaliwo kati kukola tiyagaasi okujjako nga waliwo entaanya akakodyo akaliwo kati sikakukuba tiyagaasi so ffe tetunnamufuna ali awo nti wakyeyonoonera kakodyo ako kagenderere bugenderezi yes. Kiki Minister wa Justice yagamba nti kalulu kagenda okubeera quiet era bw'onoonya ebbugumu toliraba wala abapoliisi tebaagala okwekyanga ne barestraininga katukuleke genda ne basirika naye ekyo tekitegeeza agamba ki wangi mukulu Siraje tugende maaso nti bamala okuyisa mu byalo kyasi gyofuna nti ab'ekyalo nabo bafuna abantu abangi naye babeerayo gundi ejjayo vibe ejja yali mu Busoga n'afuna abantu bwe yali amaliriza nga tategedde ensabika ya package ya campaign yali mu Busoga n'afuna abantu we yali amalirizaayo tanamalayo waliwo ebitundu byatanatuuka nga Jinja n'agamba nti nze PDM ngenda gijjawo Omusoga Museveni gwagaye nti ngenda kuongeza PDM emirundi 3 n'obwavu bwe gw'omugamba nti nja gijjayo bwaddayo n'agamba ziizini zange nzireesi mutandikira wano ate asobola okujja mu kooti nga pulezidenti n'ayogera ku PDM nga tali nga presidential advisor ekyo n'akimala ekyokubiri bwe tuddayo e Busia katono nga tunaddayo Busia so kyogamba yafuna abantu abangi e Busoga si Jinja Yiganga Kamuli yadde bamuyisanga mu mpataanya abantu bawaganyanga bamala ne bajja naye nga bawaganya nga kuliko abagendeddeko okuva e Kampala konvoyi oziraba ne bodaboda z'omu bitundu ababodaboda banyumirwa nnyo Omugundu ababodaboda bano benda beesumba baba mu Mugundu nti bw'oba kati ali ku stage neeranga n'okulanga nti Bobi ajja kuba wano mulinde wano ebirango ne biyita drive ne Besigye kyataakolako Besigye teyabikola Besigye yalina ng'omuntu we jjukira Besigye nga Sejjusa nga yakadda yava Namboole walaba nomination yagenda oba yali ya 2016 babazinga yesimbyewo njijjukira obuzibu bwa Sejjusa bwe bujjira nga naye Sejjusa agenda kulaala ezo nti omusajja tetunnamujja mu magye n'agenda kubalaale akawungeezi Makerere University ani Sejjusa abapoliisi namugaa tokkirizibwa n'agamba alina fosita nkwateko n'agirinnya omusajja teyalina yadde ekikwaso yejje naye baatemanyi mayinja ate yayitagambadde naye bakimanyi n'akubalaale ne basirika n'avaawo ssaawa 2 nga teri amukoze eki amukutteko Besigye ayina abantu 96 nali ne Ssemwogerere mu Buganda nembeera ne Ssemwogerere omwaka oba ogukyuse owerabidde 96 nali naye mu Buganda muwerekera mu Buganda nga tubeera ne Ssebaano twatambula nga nze ntambulira mu konvoyi ya Ssebaano ekizindaalo kyamukalakasa naye twakubalaale ng'ali ne twatuuka erira nga mukulembedde Iron Lady Cecilia Ogwal twasanga ekisaawe ekisinga obunene mulira nga kijjudde ate essaawa ziweddeyo ezalaale
mwatuuka elila ne musanga ekisaawe kisinga obunene. Police for the first time never compromise ne tukubalale paka sawa 2 nga terina kyegenda kukolera bantu abo. Nalaba UBC ng'eraga eraale eyo nga teraze bantu babadde ku laale. Ng'eraga Semwogerere yekka nti ayogera kati nga bakulaga aba Museveni bakuŋŋaanya baleeta mu episode emu bakulaga nti abadde wano mu kusuuti ya ggule wano abadde mu saati enjeru bakulaga essaati 5 mu story emu okulaga nti abantu bakoze eki bwe bali. So ekya Bobby Sekipya nti alina abantu ogambye mu 96 Semwogerere alina ku bantu yakuba lira n'agigalamiza ku ttaka. Kakati olunga lira Museveni tannagireeta North tannagireeta era we twagenda ne Museveni mu North lala gye yakuba nga tekutteeyo twatuuka awantu ne tusula awantu tumala okulya ab'amawulire najja ku ssaawa 5 nga Hope Kivenjere yamukulembedde agamba ab'amawulire bange balidde. Ani abuuza Museveni? Ko Hope nti bali bulungi balidde naye ffe tuga tuli bulungi alaba Siraje Lubwaga ate gwe Hope ono akyali mulabe waffe. 96 watandika dda Museveni omulwana 96 nasibwako nga tuwandiisa amawere mu Shariati nti President Museveni yakyalira district ya 40 twagamba ya 40 twalina 39 deni kakati ne bakwata Njuki Njuki ng'awandiise nti Museveni nga tannafa Uganda tejja kutereera. Kati bayita Njuki bakwatamu basooka ne bankwata ne banteeka ku CID headquarters nategeera luvannyuma nti baali bankutte kunoonyezaako Njuki bwe bafuna Njuki ne bampa police bond. Njuki baamuttirawo kumala ndi nekka mwokya nga n'eriiso erimu livuddemu poliisi yamukuba nga bagamba mulwadde ate awo baali bajjanjabirawo ADC yekka mutukakanga nti ogwange ngumaze namwe mukole ogwamu era bamuziikawo Wandegeya ffe tetwasobola muziika kuba twali tugenze kweyimirira kanaabi babakwata babiri eyakulira okuziika yali mukatuliki mukuba mu Protestant Henry Kayondo lawyer kuba yali asponsoringa omu ku basponsa ba Kashariati bamuta nga bamusibye emyezi 4 omulamuzi yali agenda Kayondo abakola submission n'agamba omulamuzi omukyala kati yaliko ne minisita w'amasannyalaze erinnya lyerabika namugamba tobeeranga buno obuwala obuva mu kyalo n'osala oluguudo nga totunudde ku left na right musango guno gutunuulire side ne side kuba kanaabi yalina lawyer nga ali pro bono talina service kati omukazi n'anyiiga nnyo n'asalawo okusiba kanaabi emyezi 4 n'amusabira ne fine ku ekyonezo kya ekinene kyali kya mitwalo 3 naye yamusaba 1.2 ate awo zaali nnyingi era Kayondo yatuyambako ekitundu kinene n'atugamba nti amaleyo bajjeko remission ebbanga lyamazewa etuzira kati ngenda okulaba omulamuzi nti remission tugibale avaayo aba yandivuddeyo ddi nagamba mugende eyo ne lawyer wamwanvumi ngende mbuuza aba prison tugende nkeere wa commissioner wa prison nga nti noloja nandibadde yavaayo dde ennaku 5 emabega okusinziira ku nsala kati mutwala omuntu wamu talina kyakola kyalikola wano netumutwala kati awo Museveni ayita bannanyini mpapula ne bannanyini rediyo ne TV erwakitula kanaabi aŋŋamba nze saagala kulaba ku President Museveni gwegendayo erwakitula tugendayo tweyanjula nze nasembayo bapayike bafula baani tamale nze nasembayo ne bagamba Siraje Lubwamu okuva mu Shariati omu agamba Siraje nga tannafa Museveni nga tannafa Uganda tejja kutereera ne mugamba oyo asalaamu nze nali mu Shariati omwayogera ki mba sinakiddamu n'akijjukira omwanga nti nakyalidde district yange y'e Rwanda eya 40 tuga nno nga tuli mu Omuganda Stadium mwalimu ekifaananyi akafaananyi akatono Kabizimungu pulezidenti waayo ng'ekikyo kinene ate kyekiri waggulu wali omaliriza n'ogamba nti nja kufiira ku Alumba Rwanda kati nga twewuunya ofiira otya ku alumbye Rwanda nga tufudde ku Uganda ebiseera ebyo nemugaa twakiwandiika ine figurative we n'atabukira ddala n'ayomba buddakika nga 3 bamukomako bapayike baanira ekyantaasa
Teddy says kye yajja yali wa Uganda Confidential ayingirawo ng'alina bandage n'omusaayi guli ku masaati president yamubuuza nti oyo abadde ekyabuuza Hope Kivenjere nti abadde ajja wali wa muzeeyi wansi wa president wali wasolowe taata we Amosi omugenzi Katonda amusaasire n'agwawo wali wakyali waluyinja naga n'abalokole nabo bafuna ebizibu oyo Teddy Sey yagamba nti ennyumba eno gyenzimba seminti nziba muggo yali ennyumba ye yali ku wall plate by then wamala oyo ne batuwa ekyemisana tulya ffe twalya nnyama naye nga terikako tesikika nyama nka paate naye nga bamuleetedde owuwe mu kakutiya bamanye mu kabakuli bagijja mu kayumba kasubi yaffe bagivumbira eno mu byuma ebyebbeeyi naye nga tuyinza ate nakakiri emirundi esatu era bwe ngendayo nnywa caayi sisobola kulya twamubuuzaako nga kyetuyitiriddeko lwaki otuwa ennyama enkapa nti ente zaffe muganda waffe tuli eyo ekooye kakati gwe oba oyagala okulya ennyama ewa Museveni wasukire saba greens tojja kuwoomerwa ennyama nabala bagendawo nga bagamba ate wooma okufa bwaba agikoledde wano Nakasero nga bagiguze buguzi owoomerwa n'enkoko na biki mwali eri waka twali waka kakati obadde oŋŋamba nti Museveni ekifo kimu kyokka kyataafunako bantu eyo mu North era bweyamala okubuuza oba ndi mulabe we Hope n'amugamba wuuno yeeyogere nemugamba siri mulabe we ndi mulabe wa poliisi ezo naye ggwe ng'omuntu sikulinako buzibu kyava akakkana n'atugamba nti wano sigenda kumalayo laale obuwagizi bwange buli mu Western ne Buganda era enkyanzirayo yakubayo laale emu n'abuuka yagira mu nnyonyi helicopter kyatasobola kulinnya kati olw'ensonga nti yafuna ku mawulire amatuufu aba amafu abantu ba Besigye ne Besigye yennyini baali baagala mukola nga bakola oyito gyoko mukubire mu bbanga kyovola ne konvo ye yeyongerako obunene tayita mu nnyonyi aludde alinnya nnyonyi ng'agenda bweru so zino inland kakati bw'avaayo eyo nadda eno akalulu ako ndowooza buli mulundi bakyusa enziba yaako enkuba oba enziba akalulu ako kaalimu ng'oyingira mu kinaabiro ng'agenda okunaaba obululu ne bugwayo ne buvaayo nga basoma layini ya bululu nga 15 nga 7 faka 96 twali ku Masiro nga tuli ne Kanaabyalooni ne babalanga obululu bwe butyo abaabulonda ne babubba be batubula oluvannyuma nti affe twajjanga n'essuuti nga buli muno musaati ne tuyingira omwo ne tubuyiwamu naye kyatwewuunyisa tuva erubaga nga tusanga basisita eyo nga nabo basanyuka Museveni awangudde nenga nti abantu aba Museveni abamu gye bali Museveni bamuwa obululu waliwo abamuwa genuinire omuntu bw'asanyuka nga babbye naye nga naye yakawaddeyo ovudde n'ogamba babbi ogenda osanga kukubaga kyobola bakooti zonna ezizigamba wabaddewo okubba naye omuwendo tekukyusa nga woga nti ennyama bagiridde naye baleseemu ekisambi omugenyi n'alya supu ne mugendera awo nti omubbi abeerewo n'omugenyi aliddeko Besigye ayingidde 221 Besigye ayingidde 221 akoze n'akola kyasoboka kyonna nga omuntu agamba nti ono yasooka najja nga bamutunuulira mu ttuluba lyakuba mujaasi nti ate abadde ne pulezidenti kati abantu abamuwagira Kotapini ejja luvannyuma nga gundi agambye nti nze nvaamu na Nyondo Kotapini ne bamuwa Enyondo wagenda yajja mu Kotapini olwaddeko n'atugamba nti mujja kumulaba abali ekyengera ajja kubayitakaawo abawubireko kati essuubi libateeka mu balonzi libaamu okukyamusa wano mu kalulu ka 221 aka Bobi Wine nafuna million 2 nengenda ku Supreme Court nensulawo ennaku 3 nga njo kyafudda biti zonna ezijja n'ezajja leeti zibasibirwe ebirayiro bakuba nti abbye wano obubbi bwali kiriya nga bw'ogenda mu kooti wakiri ofunayo kyofunye nibo tebakisazizaamu bakulaga
engeri wano twazula wabaddewo obubbi ate gwalimu balooya bootayisa mu maaso basegona abakulukulu abo nabana abaali bakyali abato nga basaalira naye nga mugezi all of a sudden omuntu n'agamba nti Chief Justice yasooka okuga nti ezo affidavit tuzisibiddeyo muzireesereeti naye nga mu kulonda okulala baazireetanga n'omusango gugenda mu maaso nga bawabidde President Museveni ne basaba liivu ne zijja ekyavaamu principal n'agamba nti nze ngugjeeyo eno mulimu kukuŋŋaanya bintu kubireeta nga n'omulamuzi Kisaakye yeevuddeyo aleese ensala eyiye nga yeetengeredde agamba ngenda kukatyemula ne bamugyako amataala ne bakweka fayiro n'aleeta duplicate n'agisomera nga tekuli tenti tekuli taala kati ali bweru Bobi Wine Bobby yakola atyo olwo muli eno okoze photocopy zonna tandise okuwandiika story tulaga ebituli mukuba ebituli ku kalulu kooti ngitutte mu kooti y'abantu n'agamba atya omusango agututte mu kooti y'abantu wawulira otya etalina address gyotamanyi gyeri gyotamanyi gyoli of course kati nze nali mmanyi ndudde mu mawulire mmanyi omuntu wayogera ekigambo kyategeeza I withdraw naye teriyo kooti y'abantu egenda guwulira wamanyirawo nti bifudde teriyo kipya era wajjawo Katemba tajja kumala mwaka nga bamugaja mwaka gwonna tajja siwe wajjira ekimeeri awo ku mazzi nekiyitawo Kenya ku Kenya awo ku mazzi ga Kenya Tanzania ne tugamba omugenzi Seginya towummula kati bw'omala okuva mu Katemba oyo naawe ne weekola evaluation ate omuyise Katemba yes yali Katemba yaliwa kubanga yali Katemba nze nsisinkana Museveni aŋŋamba nti tonjagala tonze nkwagala mu birala ne policies naye sikwagala mu byabufuzi mu byabufuzi oyagala ne mugamba nti gwe nalonda baamubba kyava ŋŋamba nti oba baamubba lwaki genda omubuuze lwaki yajjayo omusango nga alina n'obujulizi Museveni yakubuuza mu kalulu mu eno period y'emyaka gino etaano yes mugamba nti nze yatugamba agenze mu kooti y'abantu naye olugambo tuwulira nziriraayo wagenda n'osinkanako Museveni nga kuki mwali mugenze kukola ki ensonga zanjawulo n'akubuuza atya nti genda omubuuze ngamba wano wakubuuza gwe okumugamba nti nze wange baamubba anti ambuuza oyagala ani wata njagala mu byabufuzi ko nze wange baamubba genda omubuuze oba baamubba lwaki yajjayo omusango kalina obujulizi ne mugamba yagutwala mu kooti y'abantu naye olugambo lugamba era gwe olina okyogera nti wamuwa obumbi mwera n'avaayo n'agaga nti ate oba ogambye lugambo gweno olina ekituufu wakimugamba Museveni bwe nfunira omukisa ne mugamba nti owaaye gwe Bobby yakubba akawumbi kamu bw'ogamba akakadde kamu naga nti ate awangudde awaaba nfune ki njogerako bwogezi kuba mwesobolera naga njogerako bwogezi yes mbabuulira nti yanziba mukitegere nti yanziba yes nenawangula sobola genda mu kooti kuba bw'oba gwe owangudde kooti terina kyekuwa kikyosaba ogenda mu kooti kukuwa buwanguzi ate obulina yabikwegambira Museveni yes kakati gwe ekyo okiraba nti okulonda nkubuulidde okwasooka Museveni awo yali tawaayiriza muvubuka oyo ntiki mbu yamubba gwe tiwawulira ng'ayogera ate si yekka n'abantu ne Balamu yakiddamu awo kaakati era Balamu n'agaana nali njagala nakaaba ng'omukulu anzibye kaakati tuva mu keekinaabiro tudda mu kalulu akalala nga bwe mugenda ennamboole gye balangira bagamba nti kati we tubala buweddewo tulinda DR form tubawe obulala naye DR form tezijja alanga abeera ku kompyuta naga waliwo ebizze Masaka tunako centers ane ezakatuuka kati mulinde ne muwumula namu mumbuuza buvuddewa chairman weddeko komujaga nti tubufuna kati abantu ababba ku bululu bwe babanyiiza boogera ebintu waliwo jeno gwe baali bagoba mu nju ku lw'entebe ng'avudde luzira nga bagamba nti yali mu kusasula
landlord enju nga bamukasuka bweru kati ne bamusiba okusasula emyezi 6 ebbanja likoze eki liganye n'awoganira ku high court awo bannange ffe twabba akalulu twakabbira mu Serena naye kakati omusajja wa kyankwatako nnyo nenzirayo nenoonya abantu b'omusajja oyo nesanga omukyala ne mutabani we ne tugendayo eruzira n'abimbuulira byonna bagenda obbikuba bwenti omukazi nagagwe sitole gireke omusajja bannyumba bagimusasulidde sa nyumba ye yasasula naye nga kiri kimusimatusa olw'obusungu obusungu bulinnye kati ekyo n'okiraba nga mubeeramu abantu nga basunguwadde bakola ebyabwe ate pulezidenti oluusi n'asirika oluusi ayogerako n'akiyita walaba kyaligonza yakuba omuwala oluyinga akuze oba wano mukono ne bateekawo neyokubuuliza ne bagamba tasaana kubeera na ambasada waffe yali avuddeyo ku embasi simanyi akyali ambasada waffe e Burundi ate ebyo takyuka oba mulungi waawano balwanyi baffe abedda andi ng'ayinza okuba mulungi abadde n'emisango sanga anyaze ettaka ewandege yakoze atya bikomaawo baliwo pulezidenti watuuka n'aga nti oyo Katonda asaasire busaasire tumuleke bwe tutyo kati oŋŋambye nti nno bano ababooda libeera bbugumu bawulira kakubye ekizibu ekinene ekiri mu kalulu kano ekinene ddala kuba kusimbyeyo ku bwa pulezidenti finances tebalina ssente ne Bobi Wine musajja nga agamba mugagga tugambye tumanyi kibayita presidential elections oli musajja mugagga okutotinga yatuuse ne ku stage egamba nti mwe balimu ezo nammwe abalala mubeere mu constituency za munoonya akawulo nange mundeke nnoonya akawulo mugira munoonya eyo gye muli bajeti tekyasobola kuwanirira walaba Munyagwa yagamba nti mbuzaayo wiiki 2 nkutuke omulala tanaba kutambulako wonna yalonkingira mu nju kakati omulala muntu atambula n'akakofiira asaba abatakisi bamusondere ku national campaign doa to doa campaign sizakuzanyira abantu bambula n'agenda agikuba ku police station banaye munono mugisha muntu atuusaawo bwatyo baba tebeetegese kati batandise n'okwekuba ebisi batya bo bennyini waliwo yatuuka n'akuba basaalirwa n'amukuba kati walabye basaalirwa ani akubaani muntu ne basaalirwa yatuuka n'agamba nti oba yayogera ku basaalirwa n'ayogera ne ku principal naye Jema we yatudde yadde omuwendo mutono balina omubaka omu bali mu iPod basazeewo nti kaakati tuwagiraani awo naga nti tunafuna presidential candidate ku 8 atusaba naga nti twandiwagidde Nuupu kwabala nti ate omanye ekizibu kya Jema kya Sumaani ne principal yamutaddeko omuntu wali oli naga nti affe tujja kuwagira omuntu yonna naye ekiriwo kiri nti bwe bakubya akalulu Jema abamu bagambye naddala nga bakulirwa Muhammad Kibirige yali presidential nti bannaye obusobozi bwaffe tebusobola kuteekawo bantu nga tulwana President Museveni waliwo abantu tujja okumwetaaga n'abantu baffe bayitewo twandibadde tuwagiraani president abalala nga gamba nti nedda naye president waabwe tiyayogedde kigambo n'eki yagambye abantu basazeewo nti ng'ekibiina tetugenda kuwagira mukulembeze yenna buli omu awagire gw'ayagala buli muntu awogere gw'ayagala ekyo kikulaga nti opposition emaze okukkiriza abamu nti waliwo agenda okuwangula naye baagalako blessing ye kati mu kaseera kano Jema yo yakitunuddemu neetunuulira nti tuli batono nga Jema erina abantu 35 beetaddewo ng'ogyeko president jeno waabwe baagalayo abantu wakiri 4 akasente ka iPod jjukira kalinnya dda baakongeza nga kali kasukka biliyoni 3 naye mu kaseera kano baakaleetayo 10 nazo Nuupu yaga nti yadde katono katya nkaagala erina 1.4 kawumbi kamu bukadde 4 gwolowooza nti baagala kuteesa baagala ki baagamba dda nti akakiiko tekalina mugaso
era ne bakatwala ne mu constitutional court ne badeclaringa nti abantu monna musonde ssente twagala obuwumbi mwenda tweyimiririzeewo ne baweza 1.9 ne bagendako ebweru mu kiiko olumu bakuŋŋaanya abantu ng'okuyingira bisatu dola abo ezo ne zijja naye zaggwawo era ku lukiiko olumu gundi yagambye eyebusiye kulale nti bannange sente zitukoze eki zituweddeko tetunatuuka wakati yakyogedde akakiiko leero byabakamati yabawa nnaku ntono gisukka emyezi 3 yabawa bakube agala kwekwasa tewali kwekwasa era omuwira avaayo bannaye baradisi temugaana abantu abokkira naye baradisi okuyimirizawo emirimu gyabwe balina kugaana iteeri kati basigadde kubagaana ku rediyo naye nga tiyagasa ajja kuba mutono mu kaseera kano lwaki tiyagasa ono agenda kuba mutono mu kalulu kano baamanya nti tiyagasi akozesebwa international community okutengula abantu kubanga tiyagasi abapoliisi bayamba banguwa mangu okuliakitinga ne tiyagasi walabye nga bakomyawo omulambo gwa Raila Odinga abantu bovaranize poliisi ne bagenda ne mu nnyonyi bagujjeyo poliisi yakubiyeko basatu bayini bagamba senga mwongera okuba n'ennyonyi zino bayinza zookya jjukira oli yabadde komanda waabwe kate yabadde atuuka ekisa n'abagamba bannaye ekimala abadde anyeenya emmeeza nga eriko ebyokunywa ebyebbeeyi n'aginyeenya ne bamuwagira kati bamugamba nti wayi twandikuwaddeyo kano badde obwakatikkiro naga kati awo tudde omusajja yagezezaako emirundi 5 ayagala nti ogyeko taata we etuukayo afaana ne bapulezidenti abalala Biola yalemwa yawangula ne bamulema ono muganda wa Felix Enete Sesekedi ye yawangula naye manya yawangula ne batamuwa abantu bangi ababaddeyo galanga wano ng'omulaba presidential material naye yafuata fuseko wadde president yadofugayo omwaka katusabire Bobi Wine nti wajana kuba ekisanja ekyokubiri ne bamukuba ate bajja mukuba nti yajja okusemba ajja kuba namba 2 kijja kuba kizibu okumwawula ku Besigye era ne pressure ejja kukka ya Besigye ekikidde ku bisanja nga 3 plus kino 31 bwe tuvaayo nga Bobi wakubiri kijja kuba kizibu okwawula kuba kati bukya bakwata bano aba red top bagamba Nyanzi beyawaayo owiddeyo abantu bagamba nti abantu bavudde mu NRM ne bakyuka ne bayingira Nuupu oba bavudde mu kibiina ekirala oba teboogera boogezi bakyukire aba president babakulaga oba baba planize gw'olina okulaga nti si babe naye aga nti baba emitwalo 3 bakyuse baba n'emitwalo 2 bakyuse mulimu ne bishop abavuddeyo okugamba president tukusabira ogenda okola ki owangule ne Bobi Wine waliwo munaddiini yavaayo n'amusabira n'omukisa n'amukwatawo omutwe naye tebayinkana booli ekitegeeza bw'opimamu abantu tegeeza ne banaddiini mulimu abaagala enkyukakyuka naye omuntu yennyini azibatuusaako tannafuna muzinzi omuzinzi gwandibaddewo kati Jema yandibadde terina nsonga egaana kuwagira Bobi Wine yenna bampubuga bonna senga wabakwata bulungi n'obafotirankira muli n'obanyigiriza muli bandifunye ensonyi oga nti tulwanyisa naye kati baga omusajja yatugoba kati wakiri katusaleko kamasaka eri wa president tujja kgenda ate buli atagenda wa president awagira Museveni abasinga buli atakola ki buli agamba sirese candidate awagira Museveni buli aganze sisimbyewo omuntu aba indirect aba wa Museveni oba mu kyama nilwaki tebatya bonna bogenda n'otule mabega wa mukwano gwange munyagwa aleesa olusunia eyakulaga nti wendi oba ndabawo nenze wendi tuli kulumbe naye osowani ziba ziweddewo yange mu nteere wano era bangi abakikoze ne balemwa gundi yali akiruse onani mukwano gwange Muhammad Nsereko ngaguze ekibiina kye nga bategeeraganya ojja kumpa TX mpena kino omusajja
ali Rwanda nkubira nti musajja taxi yaginyima n'abantu bange byansanga nabo yabagobye n'amasimu agakyusiza takwata gange kyekyabbira nsiruko ekibiina kyeyagula ekyo kyekizibu ekyakijjako ku surface bakolaga mikono ne isi chairman yaga nti n'ebizibu ebirala biri mu Nuupu nga bwe byali ewa Kabureta nga bamugala tukugyeko atoze weewandiisize nga bwe byali ewa Kena yakena UPC waliwo eno waliwo eri waliwo eno yaga musooke mugende mwetereze ye byabakamanga ayagala kubeera mu target y'abantu abatasukka 10 kuba yalina facilities abantu 10 naddala emmotoka nga bw'osooka 10 ogenza outside your budget byabakama yategekedde abakandidate baali 2 mu mmeka naye ng'alina engeri gyakugamba nti gwevaamu ono tolowooza nti gyamubula bubuzi badiso bagambanga ne bagenda ku ttaka ne batiisatiisa abantu gw'wasayiningidde Kyagulanyi bw'otagugye ne bagenda bagijjayo kati bano nga bakozesa bino bye baggye nga kati mikono gyo tegiwera naye internally baali baagala kumukyusa ave ku lunaku lwokubiri okwewandiisa ne President Museveni okunominatinga ne President Museveni atya okuvuganya kwonna ne bwoba oyina teyeeteka mu target kumukompeyalinga tayagala kalulu konna kakuvuga kivula ne what voya amuvuganya nti waki alina amaanyi bamuwangulire wali namusajja we yali azze mu 2020 ani simbwa n'ekifo kyamufa bamulwana nga tuline tunoonyeza kalulu kasozi naye ng'abeenya batusinga okumwagala twakayiwaawo eggaba ku second ntukayiwa wali nga tusanze boxing zigule buki ata disi naavuye nti wange siraya gye nkumanyi oli critical nnyo yadde oli positive niye kyemukoze tekiriiyo nze tusanzeewo obululu nga mulimu n'obwa Museveni ate tetulonda pulezidenti leero mwandironze ne muddamu ne mulonda enkeera ate Indelible Inc nti mwagala nnyo Kasozi kuba wammwe naye naffe waffe nnyo kati mumbeeramu omuntu ayagala omuntu nga naye mwali takulaga ffe twalonda akalulu wane mu ggaba akaasooka Mabike MP nga tulina tumusiime yali EDMD wa post office ng'alina ssente gy'otamanyi muwendo nga tulina Professor Kiwanuka nga tulina Mulagwe nga tulina abanafu baali babiri musomesa omu yafa n'okufa ne Mabike ffe nga tufuna amafuta agavudde wali neighbor wange beero nga baboda bagakimi negaggwa namu ne tutandika okugisindika n'akadodi nga tulaga nti tumwagala nnyo naye nga amafuta gakoze eki gye gatalimu ne tukawangula bwetutyo amasasi ne gavuga wano ne tukola ki naye bwe twategeeragana oluvannyuma tumanya nti ebyobufuzi byebyo second time mulirwana wange Kanobbero yakwata akalulu n'akagamba muwala wange yali ku polling station gamba taatawo muwadde akalulu mulujjudde nga tekagenze na mu bbaafu kutiikingirayo tugoba bipinga tekati gwe aga nti oyo mulonda owa pulezidenti muŋŋambako so eri abantu bwe batyo era olaba bakandidate bonna ne bwe baba bagamba nti bavudde mu Nuupu babamye kaadi akugamba nti we mupinga enda kulonda gundi atali wa DA waliwo yagamba nti ono Segona enda kulonda MP wa DA naye kuba pulezidenti ndi ku Kyagulanyi abo bangi bwe bati nabo gye bali Ssekikubo bagamba nti tuli ba independent president yatukkiriza ne babawakanya naye bagamba nti fe wano tujja kulonda pulezidenti naye wano tujja ate kiyamba pulezidenti bano ne bwebaeganda statement nti yabakkiriza kuba bwakusanga nga gwe olina abantu noona alina abantu naye nga mwembi mubanoonyeza indirectly abagamba nti munoonye nze maliriza nfunyemu kati omu ku mmwe n'agwa njagala ennyingi ezazza agamba nti ono mumulaba yewa pate yaffe naye naawe jangu obuuze ku bantu oli waffe kati awaba akoze nono waffe babuuzeeko kati mwekubira wali naye ye nga pulezidenti Nuupu ajja kufuna obululu bwonna obusinga obwaba independent bwe balese ogwo gyekayinza omulwana directly nga Alani ono gundi gwe yaembracinze yani Lord Mayor incumbent ayinza okufuna abasinga nga bakola ki bawakanya njagala kubuuza President Museveni gwe gwolaba nkulaza ekyabadde e Busia ye ng'omuntu yeeyongeddeko bw'otunulira laaleze abantu beeyongedde okumwagala abo beeyongedde kumukyawa President Museveni bw'otunulira laaleze n'enkuba ye President Museveni abadde alina ensonga omuntu alina omuzinzi nga mwangu wa kutegula
ku bikolwa bye tunuulira abasomesa babadde beekalakaasa paka juzi parliament yayingiddewo nga yabaganye nti tujja kuwandiika abalala eyo point yemu abasawo abantu bagobye naye ayina ekintu kyateekawo nga tannaba kunominatinga nga atambula naga ababoda mbawadde obuwumbi 10 abatakisi mbawadde buno n'agabako ezimu kati bano ne basigala nga balina essuubi nandizifulumiza naye etteeka terinzikiriza naye nja kubawa kuno kugaba nnago baawa bwe yawa emmotoka igomba ya miliyoni 8 bamuwadde ya 2 naye essanyu lyalina olimanyi kati yabanga wajjadda omuyindi akuba omuntu omu namuwa obukadde 10 n'alya obukadde 10 ku balala eyo eggaali agiyisizaamu abantu bali agiyisizaamu luutu 2 nga tannabakakati ali kumpi ku museetwe amaliriza ataanya buttaanya bino byazaakola byakyalira simanyi bano bamyoga nkebera kubaagira si bokka abakatuliki abawadde emmotoka abasamize abakabaka abakulu b'ebika yali ku bulanga awo naawe ebyapa awo abataka ate Museveni abakuwata malaayo ayinza okumalayo n'amakoba yagamba tukyabikolako naye bijja bino biibino n'alabawo n'abalangira n'abawa ku kaashi abalala n'abawa emirimu n'amala essaawa 3 basibye oluguudo bw'avaawo n'ayimirira ku lubiri kwennyini yasangawo abaana abayimba n'asanyuka n'abayimbiramu n'amalawo eddakiika 3 ababuuza ebizibu byammwe nti akawunga tekajja simanyi mmere aliwo headmaster wammwe nti wuyo muwadde miliyoni 4 bagende bafumbire emmere ennungi olowooza baagifumbayo naye kati abo abazadde sente za Museveni senga zibadde abantu abalina eggwanga bazoogera mu lwatu abazifuna baba batono fakati abatazifuna be bangi bandibadde balonda okumuggyako naye olwokubanga amanyi engeri gy'okutemaatema mu bibiina kibiina kye kitaliimu kiwayo nokwe ekyekuŋŋaanyiza nga mpuuga waawo ki ne bamabike be baasiba bonna egindi kati laba FDC katonga FDC simanyi kati kiri kyongamye nti mu factor ezo zonna zimaliriza ate zimwongedde amaanyi sente ze machinery ye n'abagenda okubba bagenda okulangira kati kifo kijja kukyuka kive ku Sheraton kigenda awala kati bano abatagenda kulonda bebagamba tebalonze balonze 8 ye alina calculator nti wenfuna wano bwati nsobola okugyayo buli obutalonze ne budda kuno ekyo babakama kisobola bulungi okukikola si yasoosa ate si yajja okusembayo bw'aba asobola okugyamu abavuganya speaker 3 n'abagamba muvudde mu voters register naye nga batuuze kati abo bayita bannakenya kyembuuza batanzania ekyo mu system y'okulonda kisoboka alina system wano aba akirina yes obululu babubbira ku level zonna ne buba bwa MP walaba singi waloneka tonga ate kati byonna nga bw'obyogera nga walaba yali omukubi w'ebikonde mukwano gwa Nyakana balonda obululu ne babba ne bagamba nti tubalekereko abo opposition tugenda ku State Hall twabala emirundi 10 paka 11 nga tubasinga busatu Seringa jasinga obukamu bubiri kati twabye tutyeruta bukulema bulemi oyina mukuba bukubi knockout ninga obubbi bubaawo ndi mukuwunzika ate kati tabbu yazze byonna byoli mukoza bubbi Museveni akoze eki protestive vote weri kano tagenda kazanyiramu statement zaabwe ziri 3 kalonde kakuume kagoberere eyo ezisembayo nga zenkulu tebazibala esinga obukulu kalangirire ani alanga gwoba omaze okukagobera ani alanga byabakama anti tugenda mufoosinga omuwakano bokye bagaa nti bagenda mufoosinga ekawempe bakigezaako nekirema bulemi nga balonze bangi walabanga obuntu bayiwamu bwe buti bagamba nti ate bubuli bwogamba olunaana lwe yafuna omukazi yabufuna yali ajja kufuna buna akanaana yali ajja kufuna 14 genuinely kyembuuza oyagala gamba nino protestive vote tegenda kukola oprotesting ekintu ng'ogenda kiyiwa either kulonda omuntu afaana Vikisingo noga nti awo tuprotesting naye bwe lwo protesting n'ofunayo gw'olangira n'osamuka ate eba protest
nti atu kisi kitegedde andi protesting kwa president o protestinze go protesting abagenda mubba ni bana bawangudde president ate gwe mutwe ate nga bayinza n'omuwangula ekyokubiri bano bojja okuwanguza ojja kusanyuka ate bagende balayire ewoli go protestinga babeka singa abamu tunatuuka eri mu kulayira abamu babakyuse babawe n'ebifo tunatuuka eri mu kulayira tuprotestingira wano ku kulonda mwagala ko anti kati protesti akanoonya kakati agamba abantu be manyi omala okulwalula embwa nefuna rabies ogigambako ng'ogitya naawe esobola okukuluma yali waliwo yali ejinja n'agamba nti bannaye mukuulinge nga polisi etadde emundu ku trigger abawagizi fe tugambe ekigambo kyokka olabe nabaga nti wano batusaba mukuulinge bano banoonya kutuggyako waya batulemese campaign rale endala mukuulinge tumaleko baba tugambye kuyita mu kyalo tuyite gye tuyita baba batukoze tuti tusale amagezi tukole ki awamu nja kubidinnyanga ne boda neyongereyo kati eyo teba protest protest ya Raila Odinga kati protest okakasa nti Bobi Wine n'agamba omusajja neyirangira n'okwerangira nanyenye emmeeza paka lwebamuga nti owa tukuwa prime minister guni naye yayigezaako omusajja handshake Besigye 16 naye Besigye mu bantu Museveni basinga okutya bamuvuganya yenamba emu Besigye senga yamuta senga kati ebiriwo siri ebiriwo kyova olaba akwata Besigye Obedi n'amusiba n'anoonya mwanyina n'anoonya muganda we mwanyina n'amuwobwa ayigigi n'atagaana tyolyo wange musibe ate ku listi eyo kwaliko mukyala wa Honorable Kivumbi leader of opposition atwala Buganda vice president omukyala oyo mulamuzi yaliko ku listi sitegedde muwanga Kivumbi ono nyino we Butamba yaliko ku listi okuweebwa ayigigi mukyala we ekyo nekiwona muwanga olowooza yandiganye mukyala wa muwanga Kivumbi mulamuzi yandiganye mu gavumenti ya Museveni mulamuzi tosala ekigambo ate ekyokubiri lyomu ku bantu balamuzi baagala okukoza era ku listi akyaliko muwanga Kivumbi amugaane nze sisala bigambo tosala ekigambo mu nyumba omuntu mwangu okufuga mu Kampala manya kufuga abantu ebweru ne mu nyumba abamu tebalemwa President Museveni lumu yalimu okufuga mukyala we ngamba toyingira ku bwe mupina ganze nzize oba kiba kibe nzize era najja kati mu nyumba waliwo president kyayoganaga nti kino mama yajja kisalawo muka Kivumbi mulamuzi yani topic njagikuwa ne lwaki ali ku listi y'abakyala n'omulala omukyala mu opposition ali Makerere bakamuwa ekifo awo ku university y'e Makerere so president abalabwa ati asooka n'akutukwata gwe n'akuteeka mu kuswaza mugamba abasiraamu tebaliiwo ono si Hajati Gundi ono si Hajati Gundi ono si Haji Gundi n'akulekaawo nga tokyalina difference akugyeko abantu bo ajja kumukolo n'abalala gati oyo mwana wa mukani naddayo n'abuuza datayi nti muwanga Kivumbi ekyo kyazze wano nga yasinga okuba okunyiga opposition ate nga musiraamu ate kamulegeya musajja wattu naye ali awo yayagala eno nakino era ye talina buzibu kamulegeya Obedi mumusiba naye ono mumuwadde yasaba nedduwa nti omusajja mumuweya President Museveni muwakalulu Obedi alivaayo ku lulwe kati Museveni nga amaze okubatematema mutyo eno mubajja amulina bale sente z'okuzimba Old Kampala I mean abajulize Namugongo nizibulankanira awo President yali agenda okubayo olukiiko abasiraamu tebagana sente zaffe zafa bakitwala wali ku Old Kampala lwe bamuwabira nti tumujja ku muzikiti si ye yamusibawo kooti ng'emugize waliwo sente ezijja nga teziriiko kabuuza ziva mu basiraamu n'ezo za banka za Uganda banka etandise naye yandibadde yatandika dda Islamic Bank abasiraamu bagamba bali bawala bagamba nti oba oyagala tutandike nawe kola crowdfunding ojja kutugamba nti sente zino zabayeekera teekamuko tubeere bapata naaba naye obeere kitundu kati oyo
conduit ya President Museveni ku ssente z'abasiraamu niwe kuba kugamba nti yabba egindi agamba nja kusasula omuzikiti ogwo akolekaawo ng'ekyakimaze ensonga lwaki lwe yali aleeta Abudu Katuntu nga bamulowooza okubeera mu minisitule ya Mau Katuntu kwolwo yagaana okugira ku kaadi najja independent aleme kufuna bamwekwasa ne bimusala busazi ow'eggulu n'agamba oyo tamanyi eddiiri mumuleke ne baleeta Mau kati kyembuuza nze omulonzi protestive vote njerabire terina kyekola tewali kyoprotestinga oli mu kalulu kolimu ne Museveni ekyandibadde protest ye iPod watulaga wano nti sente enfu asiba abantu bange kati baba batadde ne Museveni nga ajja kuswaza ng'omaze okuyingira wali akwagalako ebintu bibiri ajja kutuuka ekiseera Mawa agambe twagala kifaananyi kyaba pulezidenti ababiina biri mu iPod Museveni akakase nti omuliraanye ani ono yagamba kyayagala ani akyagala Museveni kyayagala anti Museveni akyagala oli tayagala kifaananyi na president naye sente azaagala kati bw'anaagaana tasobola kugaana lwaki yakawandika ebbaluwa bbiri ani awandiika asaba biliyoni triliyoni emu sekretary general biliyoni si triliyoni anti asaba biliyoni emu ne miliyoni 4 ebbaluwa ezi byonna tujja bigondera yadde tulinayo omusango eri gwe twawaaba naye kino kyo kiri mu constitution baakiyisa ani yagamba nti ate ebbaluwa tonnagirabako empya balina ebbaluwa ey'okubiri byonna tujja bigondera tokola ki bo bali babagamba nti mukoze musaba naye twagala ekintu muwandiike temulondamu bye mwagala byonna kati conditions babawa zeezo mulina okutuula na kati balina okutuula secretary special meeting oba tuula mu mulundi gumu myezi 6 kati bajja kuyitayo secretary general bagenda kutuula abo bagundi bataagalana secretary general wa DP secretary general wa Jima bajja kutuula ne secretary wa NRM bagenda tumuyite omusajja ogenda kusayininga wali nga ne president asayininga muli ku message ovayo addawo ova mu ntebe agituulamu niwe mutuula wamu kati Mawe yakusangayo noga nti sente enfu agenda kusekera mu kikondo yatandise ddo okuseka yagamba nabagamba omukadde akwatira ku mmere ye iPod ono si yazitandika sente sizize naye yakiwamba n'akiteeka mu banga kati sente yaziteekamu ne bali banezara bakyateekamu naye ate yeyegabira misanvu sente zino bagamba ekisanja ekisembayo omwaka ogusembayo muzigabana kyenkanyi kuba muba mugenda mu campaign bakuba numerical strength Jema alina bameka nti omu 5 bali bawadde n'asatu mbadde mutwalo gumu ogwa dola Mau asinga ne UPC kuba Mau wa mwenda oli wa 13 naye sente zenkani kakati Mau kuba yali kunva bali bagala kumujjako bali mpibo nabo bateekako abayini ayo kati nze mundekawa yasayininga wakiri ono Kampala ne Masaka wali wagenze Kasolo ntegeddewo kimwandi kindekedde yadde simwagala ne mumulekajje lumu mumulekajje amukuba lumu ate ye opposition ogamba eri balekeyo Sebamala eno lumu ona agenda musoga akuba Jema n'atendereza Kadaga mama waffe twakugamba dda tukwagala nnyo kati opposition iki ekyogamba ekyogende ebusoga na badde maya byabafuzi bya kikulu ebyo ati yagamba balwana Jema Jema teyaliko ku musango gwa ebisiyaga gwa principal yaliko teyamulwanira paka lwe yagujjayo kati bw'oba oyagala kujja muntu asamba mupiira n'oleeta omuntu alemeddwa eggoolo mu maaci ezo 3 ng'olaba Waiswa yagwe waabwe Busoga ne tikiti emu n'agitunda muga nti yateekwa kuddira inginiya n'omuleeta wano afiire mu nnyanja ennene omugye mu kidiba yabadde nateete ono ye Buganda yaffe ng'abantu tebafaayo kati bamugamba gwomanyi ono omusajja amanyi chief popularity Lukwago ku mwala wamulabye
Achagufiira. Nabagamba kati bannaye Lukwago nno byayogera bituufu. Abimanyi. Omusanga mu bannema ali nabo. Omusanga mu ba Nero akuba naye aviirayo nnyo mu kkoona. Aviirayo mu kkoona. Kati akalulu ako tekannategeereka bulungi paka nga Ibrahim Kasozi akayingidde mu lujjo kulaba. Kale entuufu. Linda nomination z'abakyala zibeewo Tuesday. Njagala kusiibula. Tombuulidde President Museveni laaleze ziri. Wazirabekeza omuggulu eyo Terego simanya wa abimu. Ngogyeko ku nomination. Ba planners be bakola ensobi. Ne basomba abantu ne basomberemu abaana b'amasomero. Ate ne babambula uniform nge kamera ziraba. Bambaza yero. Ekyo kyo omuntu yenna yalina ettima yakiraga yakisenga kyaje kiyinza kubikkibwa. Kati omugundu ogulaba boddayo ebusiya gye watandikidde omugundu gw'ebusiya tegusinga gwa 21 gwa Bobby. Bobby yali ebusiya. Si y'omu ali wano. Kyogamba Bobby eyali ebusiya mu 2021 n'owakakati bw'obapima ali wasinga. Oli asinga emirundi 3. Asinga emirundi 3. Kakati akasirise kano kagenda kuleeta low turn up. Ate Museveni gy'ayagala. Museveni yemukolera low turn up. Nti bwe mugenda mu rallies ezenjawulo ng'abantu tebajja. Kati amanyi North agirina. Western agirina. Linda Bobi Wine agenda mu Western. Ojja kundagayo omugundu ogw'enkanalo gw'ebusiya. N'abantu mu Western ojja kulaba protest y'abantu nga batimba kuralize nijayita bagutaddeyo ebipande byani kuba bamanyi oli yabaleeta bwakiviiramu ekintu ye shareholder. Eyo tebagenda mukwasa muwadde. Ye wantu bagamba nti nze kulonda ne bakumanya nti guli mulonzi wa Bobi Wine nti balonze dda oli yalonze dda. Bobi Wine avudde ku kyokubanga naye kati asomba abantu. Anti kati agezaako okulaga nti abantu bawera. Ekyokubiri n'emizindalo gye tegiwulikika. Bifu sente ziweddewo. Ayagala kasente ka iPod yadde tekawera. Ne bomuwa akawumbi kamu n'ekitundu kati. Kubanga singa badde bamuwangazi ziri badde bamuwa luli. Ngeteeka terinajja. Abadde akuba ng'afuna obuwumbi obusatu. Asatu manya kati omuwadde kamu. Ate ali mu campaign. Kati kyekisomye. Ate alina waateekwa okugenda. Ayagala takola ki? Tayagala. Alina waateekwa okugenda. Diaspora tekyaleeta. Nga ziyaleeta ku luli. Beesikamu. Nakubulira omukyala Immaculate. Waŋŋamba ensonga zaabwe. Ne Nalukoola ne Waiswa. Nagaffe mutusabako sente naye abatubba temutambula nabo. Mulya nabo. Ate Mpuuga mwamugobera kinga na bano. Ababbi abalala musisi. Era ebbaluwa yo Bobby tagiddangamu. N'owunzika ng'ogamba in conclusion. Olya naye asomba abantu kwogezaawo kuteekawo kifaananyi. Waliwo n'abaagala omulabako genuinely naye nga waliwo abasomba n'abava e Kampala nga Museveni era ekitaakolwa nnyo ku Besigye. Okay, nkuyanza Mukulu Siraji. Abantu b'eggabo batulabira n'omukyalo oyo tusabira bambi principal akole ku nsonga zibambi. Ono mu America mu Canada. Mu Canada ebbaluwa nja kugimwongera ngimusindikire kuba njirina. Okay. Naye baagimuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mweraba.